Ebula lye mere kyekimu ku bisoomooza bannayuganda bye basangana ddala mu kitundu ky'e Karamoja nga gavumenti ezeereetawo enteekateeka ez'enjawulo okulaba ng'ekizibu kino kiggwawo mu ggwanga. Wakati mu kumalawo ekizibu kino mu ggwanga enkya ya leero ekitongole ekirwanirira eddembe ly'obuntu ki Uganda Human Rights Commission nga kiriwamu ne ssettendekero w'e Makerere wamu n'ekitongole ki World Food Program bategese olukungaana e Makerere nga luno lubadde lugendereddwamu okulwanyisa ebbula ly'emmere mu ggwanga. Olukungaana luno lwetabiddwamu abakungu okuva mu bitongole eby'enjawulo omuli Uganda Human Rights Commission, World Food Program, Food and Agriculture Organization of the United Nations, ne Makerere University eranga lwa kumala ennaku bbiri. Minisita Mbezi, olukungaana luno oluguddwawo Minisita Mbezi ow'ebyobulimi, obulunzi n'obuvubi Fred Bwino Kyakulaga, era nga mu kuggulawo olukungaana luno olw'omulundi ogw'okubiri, asinzidde wano n'asaba bannayuganda okukozesa obulungi ensimbi za gavumenti ez'okwekulaakulanyiza Parish Development Model ezigenda okubawolebwa gavumenti nga bazongera mu by'obulimi, kino kibasobozesa okumalawo ebbula ly'emmere mu ggwanga. Dembe ery'abantu bonna mu nsi yonna okulya emmere ate emmere mala mulondi kyemugenda okulima nga kivaamu ssente naye kwongera ku ekyo muteekwa okulima emmere. Kitegeeza kampeeni y'okulima emmere twagigasse ku parish modo eyo engeri gye tulowooza nga parish modo ejja kuyamba okutumbula okulima emmere. Wano enteekateeka endala gavumenti zezeebanga okusobola okumalawo ekizibu ky'emmere mu ggwanga nga wano minisita Bwino Kyakulaga wasabidde gavumenti wamu ne bannayuganda zisibweko nnyo essira okulaba ng'ekizibu kino kigonjoolebwa mu ggwanga. Tutandike essuula empya tukize obuvunaanyizibwa bwammwe naffe nga gavumenti tukizo waffe tusobole okuggyawo obuzibu obw'ebbula ly'emmere n'enjala. Ate yakiikidde ssentebe w'akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu aka Human Rights Commission Crispin Kahera alambuludde omulamwa gw'olukungaana luno. Ate tugenze nga tukiraba nti wadde Uganda ekulaakulana nga wavaayo towns oba ebifo ebyo omuli towns ne urban centers tulaba nti era olw'ebbula ly'emirimu abantu tebasobola kwetuusaako emmere emala okubafunyisa ebyo ebiriisa bye baba byetaaga. Kahero agamba nti nga bawe Human Rights Commission bakwongera okutema empenda engeri y'okulwanyisa mu ebbula ly'emmere mu ggwanga naddala mu kitundu ky'e Karamoja ng'era wano wakubiriza bannayuganda bonna okukozesa ettaka obulungi nga balimirako emmere emala. Okubafunyisa ebyo ebiriisa bye baba byetaaga ensonga lwaki tugambye nti nga ekitongole kya Uganda Human Rights Commission katuleete abantu bonna bekikwatako okulaba nti tuvaayo ne solutions nga bwe tusobola okulungamya ku nsonga eyo eya ebbula ly'emmere. Tukimanyi bulungi nti Uganda eggwanga lyaffe tuyina ettaka eddungi nnyo egimu naye ate tetuyina mmere emala. Lwaki? Oluusi twesanga nga nti abo bekikwatako tebali coordinated oba tebatambulira ku mulamwa ogumu okulaba nti byonna byonna bye bakola bigezaako okuaddressinga obuzibu buno. Karonna Kibuule, Dot TV, Amasukulumu.